twale omuntu gabe yasooka okufuna ekifo mu ssettendekero wa Oklahoma mu mwaka gwa 1948. Yawalirizibwa okutuula mu kasonda mu kibiina mwe baali bamutadde kubanga emuddugavu yekka eyalimu ne bamwawula ku Bazungu olw'ensonga Abazungu baali tebaagala kutuula naye era baali tebakkiriza kutuula naye. Kyebaba bamwawula n'atuula yekka mu kasonda n'aba ng'asoma. Naye n'okutuusa kaakati abaamusosola bangi tebajjukirwa naye erinnya lye likyajjukirwa ng'omu ku bayizi abaali abalungi bayizi abasatu abaali abalungi mu yunivasite eyo n'okutuusa kaakati. Mu bigambo bye yagamba bw'ati, bannanga abamu bantunuuliranga nga baana bange ensolo. Tewali muntu yali asobola kwogera nange. N'abasomesa bange bennyini baalinga batya okwogera nange era nga banneewala. Era ne bwe nawanikanga omukono mu kibiina ne saalondebwanga olw'enjawulo gye nalina kinali mu bugambo. Naye ebiseera byange byonna nabiteekayo mu kuyiga ne mu kweyigiriza. Era ekiseera kyatuuka oluvannyuma lw'ebbanga eddene ng'abasomesa bennyini bajja ne banneebuuzaako okwongera okunnyonnyola ebibuuzo eby'enjawulo ebyakwatana ku masomo ag'enjawulo. Omusajja ono George newankubadde nti yayawulwa mu kibiina n'aba nga teri muyizi ayagala kwogera naye era nga n'abasomesa bamwewala, amaanyi ge yagateeka ku ekyo ekyali kyamutwalayo okukola okusinga ebyo bye yali ayitamu. Ebintu bye tuyitamu mu bulamu bingi era ebiseera ebisinga tutuuka ekiseera ne twagala okuvaako oba okuva ku mulamwa kye bayita okuwanika emikono n'okkiriza olw'embeera mw'obooli. Naye bw'okeera ku makya okutambula ng'olina gy'ova era ng'olina gy'olaga, tosobola kuteeka maanyi go mu kkubo oba maaso go mu kkubo na biki by'osisinkana. Amaaso gateeka okuba nga gatunuulidde kiri ekisembayo, y'enkomerero y'olugendo. Amakya g'olwaleero ng'ozuukuse, manyi nti olina olugendo olunene lw'oyagala okutambula. Era mu pulogulaamu eno tuzze tukikkaatiriza omuntu okwongera okutegeera akakuwa kewakali ne ki ky'anoonya mu nsi ne mu bulamu bwo. Kubanga ebisigadde byonna bye tuyitamu mu kkubo ne bye tusisinkana si bikulu, naye ekyo kituwa tuluubirira. Njagala okubagumya nti ekisa kya Katonda we yatonda eggulu n'ensi, n'atonda abantu ababi n'abalungi, n'atonda ababakola abalala ebibi n'abo ate abayimirirawo kulw'abalala ku bulungi yeesigaliza amaanyi. Kyenva ngamba nti ekisa kye tekisobola kukutwala mu kifo maanyi ge gye gatasobola kukuumira. W'otuukidde w'otuukidde by'oba oyiseemu bibeera bingi. Newankubadde nti omuntu asobola okukutunuulira n'akulabanga atalina ky'omanyi, naye w'otuukidde w'otuukidde by'oyiseemu n'ebyolabye bibadde bingi, tasobola kukusuula kubanga omwesigwa. Kale bye tuyitamu si kikulu, naye enkomerero y'olugendo kye kisinga obukulu. Weebuuze olaga wa mu bulamu bwo? Kiki ky'oluubirira bw'olinnye takisi? Nkimanyi nti oba olinnyidde takisi okuva w'oli okutuuka gy'olaga, byonna byomusisinkana mu kkubo si kikulu. Era n'abantu b'otudde nabo mu takisi eyo ku ssaawa zino si kikulu, wabula gy'olaga kye kikulu. Kubanga ensonga lwaki walinnye takisi si lwakuba yabaddemu abantu abo abalimu, wagirinnye kubanga obadde olina gy'olaga. Kale amaanyi n'essuubi n'okutegeera n'okulindirira tubiteeka ku nkomerero y'olugendo. Okusoomoozebwa kitundu ku bulamu bw'omuntu, tusoomoozebwa era ebiseera ebisinga tugwa. Bw'oba togwangako era ojja kugwa. Wabula ku nkomerero ya byonna okugwa si kye kikulu, wabula mirundi emeka
joze moku situ kawo okilizo kutambula kugena maso kukwala chotego kukwala. In the end, it's not about how many times you have tried and failed, but how many times you have lifted yourself up with the same strength and courage and passion to keep on moving. Okusigala ng'otambula ng'okyakkiririza mu kukkiriza kwo era ng'obusabusa okubusabusa kwo. N'okkiririza mu ekyo ky'onoonya era ky'oluubirira ky'oyagala osobole okutambula okukituukako. Tujja kusoomoozebwa, ojja kuggulawo oleme kukola, oggulewo edduuka, omale omwezi mulamba nga tokoze. Olumu ojja kusimba ebintu mu ttaka bigaana okuvaayo nga gwe walowooza. Ojja kugendewo omuntu gw'obadde osuubira okukuyamba, agaana okukuyamba. Ojja kuteeka essuubi lyo n'amaanyi go mu kifo kikumalemu amaanyi. Ekibuuzo kiri kimu. Bw'owangulwa n'okkiriza n'ovaako, kitegeeza kyewali oluubirira mu ntandikwa, wali tokyekakasa, wali tokyagala era wali tokitegeera. Omuntu amanyi ky'ayagala ng'akitegeera ng'akyekakasa era ng'akyagala nga kkiriza nti kitundu ku bulamu bwe, tayinza kuwangulwa mbeera ya nsi. Emirimu olumu gigaana. Olumu abantu balimu okukukkiririzaamu n'okukutegeera. Singa ffenna twayimirira, amaaso gaffe ne tugatunuuliza abantu n'ebintu bye tusanga n'obulamu obwali butwetoolodde mu kiseera ekyo, ku ssaawa zino gwe walibadde tusobola kumbulira ku pulogulaamu. Bwe njogera kino abaana n'abazzukulu b'omugenzi Ezekiel Ssemugoma, esiku kuba kitegeera okusingawo. Singa twayimirira n'okutuusa kati bino twalibadde tusobola kubyogera, twalibadde tusobola kujja ku mpewo wabulira bino. Naye ekikulu amaanyi twagassa mu ddoboozi eryo eriri mu ffe. Buli muntu awuliriza pulogulaamu eno mmanyi nti bw'azuuka ku makya omwoyo gwe gumugamba. Ky'ovalaba nti pulogulaamu eno tetusomesa bya bwongo, tusomesa bya mwoyo. Kubanga obwongo abantu babusomesezza ebbanga ddene, naye abantu bayingira ne ayingira n'agenda n'okusoma n'afubutukayo n'aba ng'asigadde kye kimu. Kubanga omwoyo ogufuga obwongo tegutegedde. Omwoyo ogukugamba genda e Kampala oddemu otoggulewo, obwongo ogukugamba ne bw'onookolota tulina kyojja kukola. Omwoyo ogukugamba lunda enkoko, obwongo ogukugamba waliwo endwadde ezitta enkoko n'ababbi yenkoko n'ozisobola, tolina na kusoboza. Omwoyo gukugamba genda weetabe mu musomo, obwongo gukugamba basabye ssente nnyingi ye biki bye banaasomesaayo. Ky'okulaba nti abantu abasinga bakwatiddwa enzikiriza yaabwe n'endaba yaabwe ey'ebintu. Oteekwa okukkiriza okugezaako, oteekwa okukkiriza okusigala ng'oluubirira. Si lwakuba ky'oluubirira okituuseeko, si lwakuba ky'oluubirira kyangu nnyo nedda, naye lwakuba ky'oluubirira okyagala era okkiriza nti kitundu ku bulamu. Tugenda kusoomoozebwa, tujja kuyita mu bingi, naye bwe tutakoowa ne tusigala nga tutambula, ne bwe tuba tugudde ne twesitulawo ne twesimulako enfuufu n'ettaka, ne tukkiriza okusigala nga tutambula n'okukkiriza kwe kumu n'okwagala kwe kumu. Nkyogeredde ku 98.8 CBS FM. Tujja kutuuka kubanga ne bw'olaba batuuse mu kiseera kino, olugendo lwabwe terubadde lwangu. Kagibe emikisa gy'olaba gye bafunye gy'oyinza okugamba nti oyo ayise alinga ayiseho buyisi, nedda. Alina kye yali ateekwa okukola okusobola okufuuka kye yali ayagala okufuuka. Olina ky'oteekwa okukola okusobola okubeera ky'oyagala okubeera. There is something that you must do in order to be the person that you want to be. Olina ky'oteekwa okukola okusobola okubeera kino. Kati ky'oteekwa okukola tekiteekwa kuyimirira mu kkubo kubanga osanze embeera enzibu n'embeera ey'okusoomooza. Omusajja ono George
amani ge yagateka kusoma ebitabo nga ne wakubadde atula mu kibiina nga teri musomesa amusomesa ne bwawanika omukono ne gubeerayo teryamulonda teri muyizi munne asobola kwogera naye bwe kifumiitirize mungu omwana we atudde mu kibiina teri mwana ayogera naye kyokka bamuwawulako ne bamussa mu kasonda ne bwabuuza omusomesa teryamuddamu teryamusemberera bameka abasobola okusigala nga basoma abaana b'ennaku zino akaaba amaziga nadde ewuwo ewaka omusaasire omusajja teyakaaba yamanya kyali nekyayagala kale kyetugamba yibwa okusigala ng'otambula osobole okubeera ekyo kyoyagala okubeera amaanyi togateeka mu kkubo na biki by'ogenda kusisinkana amaanyi gateekeku ekyo ky'osinga okwagala era osigale ng'otambula okutuusa lwonookituukako ojja kusanga okusoomoozebwa kungi ojja kusanga abantu abakugamba nti ekisoboka ojja kugamba abakugamba nti olina ekisiraani ojja kufuna endowooza ekulowoozesa nti waliwo eddoga erikukutte ojja kusanga abakugamba nti tewasoma era tosobola kubeera ekyo ojja kusanga abakulowoozesa nti ebintu ebyo birina bannyini byo abateekwa okubikola n'okubibeera ojja kusanga abakulowoozesa nti tolina ky'oli mu nsi era tolina ky'osobola kubeera ojja kwerowoozaako ng'omuntu akulidde mu kyalo azaaliddwa mu kyalo ekitegeeza nti olina ky'osobola kubeera naye nze buno bwe bwaka bwange ku makya omukya gw'olwaleero buli kintu kyonna ky'onooyagala okubeera mu nsi ojja kukiba singa onoosalawo okukibeera Whatever the mind of man can conceive and believe, it can achieve. Buli kintu kyonna omuntu ky'asobola okukkiririzaamu ng'akifunye mu ye n'akkiriza nti asobola okukiba era ajja kutuuka ekiseera era atuuka ekiseera n'akiba. Amaanyi go gateeke ku ekyo ekiri munda mu ddoboozi ery'omunda ery'omwanguka eryogerera mu ggwe nga lisigadde bulijjo likugamba okukola ebintu n'okubaako ebintu bye weetabamu n'ogaana okubyetabamu mu bugenderevu olw'embeera y'obwongo olw'obuddu bw'okusibibwa mu kkomera ly'obwongo bwo n'ebirowoozo byo olw'embeera ey'emabega ekulowoozesa nti gwe tewazaalibwa kubeera ekyo kambabuli katonda wo ng'akutadde mu lugendo olwo teriiyo muntu okugyako ye asobole okuyimirira mu kkubo lyo bw'onoofuna okukkiriza okwo n'okusoomoozebwa ojja kukusanga okuyitemu nga tomanyi ngeri gy'okuyiseemu nkusaba weerowoozeeko nnyo era wekkiririzeemu nti ebintu byonna obisobola kubanga yayogera n'agamba nti leka babeere n'obuyinza teyagamba nti leka tubeere n'obuyinza leka babeere n'obuyinza ku nsi let them have dominion naye kennyini yeggyamu kyetuva tugamba nti awatali katonda omuntu tasobola kyokka n'awatali muntu ne katonda tajja byanjawulo awatali katonda omuntu tasobola naye awatali muntu ne katonda tajja kukola ekitegeeza nti atwetaaga nga tukkiriza ekyo kyaba tutaddemu ne tulyoka tumukkiriza okukola kyetuyita okusaba nti essaala ye license ekkiriza eggulu oba ensi eterabika okuyingira mu bintu by'ensi erabika njagala okubeebaza okuwuliza puroguraamu eno